Murina Bible. Era mukiriza mundagano zombiriri. Mukiriza misingi. Amakumi abiri mu mwaka. Omulabirizi. Yayigiriza wati. Mukiriza mu buweereza n'omukulembeze bonna bw'ekkanisa okuva waggulu kugenda conference okutuuka wansi kw'ekkanisa. Muzza ebitundu by'ekkumi n'ebirabo. Mulina enkolagana ennungi mwekana mwekka era ne bagira n'abammwe abatali bakkiriza abatali bakkiriza. Mulina obumu amaka mu kkanisa omukolo gwe njagala. Obufumbo bwammwe muli bagatte mu kkanisa ekkanisa bwetuka okugatta. Kale ssebo omulabirizi abantu abo nabo mukyukeokumuleeri ani ataliwo rosetani Mbasse omumanyi mwaka emyaka bataano lwaki taliwo? Mwanji yategeera omukolo guno nti gunaabaawo mwamutegeera nyabukekeka buyinza butamuke